mchiroza agenda okwogera ku lw'abaana kati ayogera ebitakwatagana na mukolo guno saba Mungu akakanya olulimi lwo lunaatereera nga tuvudde wano katika ngamuntu ategeze twako mama omwana ono wabaana bano yagenda kumanonyeza lyenvu kimwaku kya mivu oba mata ate abadde akyali eri tanaba kusaza tikiti asobodde okujja wano budde buno simanyi mbeera gyalimu naati ne taata n'agenda abadde anonyesa abaana bano amata kati basaba ne bannyabwe asaba munyambe munyambe mbegayiridde ayina ekipa y'amata ayina keeke katubategeze nti insha Allah kubwabwiza bwa Allah omwana bajja kula bajja kula naye olw'embeera mu nnaku gy'olina oyinza okuba waze wano nga tolina gwogera kukubagiza naye ku lwakaggwa mukwano gwo waakiri maama ali Dubai nga bwe mwawulidde n'obubaka busomeddwa kakati anaasigaza omwana ono mu nnaku ey'ekitalo weyazze abantu bakitegedde weewaawoega mubeere bitono taddebw ebinaateekawo ebiri tutambule tezirimuekiekyotusule wano musiramu tukugiza kulaga byo tusubulawo nabalaba tugande okutta budde omukono nogwokwerinda katono nnyo katumale kusonda abaana bano mumata eyazze ng'olinamu z'olina lw'abaana bano kyonna kyolina kyonna kyolina alla yamanyi gena akuddizaawo teekaawo tutya kyonna kyolina makulu kyolina alla alla ajja kusaasira tongereze tuyabeko tumuyambe tuyambeko akatona ako mama ali Dubai tumanya wano bana abaanadde be Dubai badde baziwereza entebe kojjaabwe yaziridde obukadde kyenda bayinza okutuuka awokudda baali babasiba nga kojjaabwe yazirya kakati mu mbeera eno tetuaakutuluza mubba ate bwateeka mu kyenji ate wajjamu muteekaawo abanga ajjamu kyenji ate najjamu ekyetaa nabyoku mr ne mrs alex ekyotera
Wishing up business, you want to be China Makuru. Zanabasos, Tweyans have a night, Zanitia, I know Timon Rungi, Gamuinam, Gamuinam, and Pusente, the way they kill is that Kuaba and Abakuru. Yet you are the Kowaka Tunako, at his Zana.